twagala ku mulundi guno gwokka mwe wakudde ebintu bingi bye mutuusizza bibadde bitono. Abatuuze b'e Najjembe mu disitulikiti eyeebuyike beeyongedde okulabula ababaka ba Paalamenti okuva mu kunaanya ne babasaba basitukiremu okutaasa ekibira ky'omu Mabira nga tekinnasaanyizibwawo bannakigwanyize abakiguddeko olutalo. Abatuuze beerayiridde nga bo bwe bajja okugenda ewa pulezidenti bamuloopere abaagala okusaanyawo Mabira bwe binaagaana basale amagezi aganaataasa Mabira. Ensonga ya Mabira mugituuse. Ensonga ya Mabira mugikuse. Kubanga Mabira tigagenda gasa muntu we NRM wa UPC wa DP Mabira gaffe nga bannayuganda era abantu b'omu kitundu kino. Bino byogedde Kasoga mu ggombolola y'e Najjembe bwe yabadde basisinkanya ababaka ba Paalamenti abawerako ne bannabyobufuzi abeesowoddeyo okulondebwa ku babaka ba Paalamenti ya East Africa ng'omukolo guno guteekeddwa omubaka wa Buikwe West Sally Baker. Mabira aga bagagamba gagende bakukwagula enjala bw'obanga olwana olutalo ne muliraanaawo n'olabanga mukazi wo n'abaana bo bamwegaseeko bwe kubutukadduka. Luno olutalo lwa Mabira si wa DP si wa UPC baba NRM nafe kula babagalwanira twegattako kubanga egatukuuma. Bongedde okunenya ababaka abaasuubiza gye buvuddeko okulwanira Mabira bwe yali agenda okwewa omuyindi Meta okulimamu ebikajja olutalo bwe baluwangula ne batabaako mateeka gonna ge bassaawo amajja okulabanga ku mabira by'eggwanga nga kati abantu abeegaliza bokka beeyambisa omukisa guno okusaanyawo ebiro lw'amateeka amakadde atega mu kubyabyaye. Bali batugenda okulwanyisa wemulaba wali ekizikiza nga mumpita nga myasa nga mumpita nga mpalaki nga myasa yensonga lwaki pulezidenti yatuma erinnya eryo ate mujja kunsonyiwa NRM tetulina sente naye sente ezo eziva mu central government ezigenda eziva ewa basali nezijja ku disitulikiti nezijja ku ggombolola ezo zetulondoola. Ababaka beeyamye okubaako kye bakola okutaasa Mabira nga tebeeyawuddeemu era nga bakola ku mulundi guli ekibira kino bwe kyali kigenda okugabwa. Naye siba ku minisita ne mu Paalamenti mwamulaba ku TV ng'aleeta ekigambo ky'obusaanyi mu Paalamenti n'agamba ne minisita ayimirire amunnyonnyole obusaanyi lwaki ddagala tebalimuwa ye nga ye aleeta alituuse mu buli nnyumba. Every man is equal to another. Zera sikiriza tibaka nga balaba kirisa balakirisiganya nange. Bino okubituuka ku kivudde ku lwa kubanga mu kiseera kino abantu abatanategeerekeka bateme emiti mu Mabira nga bookyamanda n'okusala embaawo nga munda mu Mabira batuuse n'okukolayo enguudo mmotoka mwe ziyita okusombayo embaawo n'amanda ekiraliikiriza abali balowooza nti Meta ye yali ayagala okutema Mabira. Ba MPs baavayo ne bakubakerere Meta atwala ekibira emeza ata kibira ne badde ne babaka. They are sleeping ekibira kigenda. They should come back and, you know, but Mabira crusade. Mabira crusade should continue. Eri mekubira ku Meta yeka. Kubanga baba tunyanga Meta. Me ateka ne Meta. Anane meti ja simbe ne bano batema te basimba. Ombaka Sally Baker yeyamye okuyamba ku batuuze abali ku luguudo lwe Buikwe okubasabira amasannyalaze n'anenya abayisirayini y'amasannyalaze mu nsiko ewatali bantu okutuuka e Buikwe. Kyokka n'abasaba okweyambisa enkuba etonya mu kiseera kino okulima emmere ey'okulya n'okutunda nga bawerera n'abaana. Emyaka gigino 50 ndi anfuufu wano era n'abatuuze bange bano ab'oluguudo olwo bagamba nti ekimu ku kibaleetera okulwalalwala n'abamu okufa amangu nfuufu eyo gye tuli ayitane eggulo. Atongoza n'okulima emmwanyi ng'agaba emmwanyi n'amalagala ng'omukolo guno gukuliddwa omubaka wa Paalamenti Abel Fred owa Kole County erango. Mukasa Kivumbi yakusakidde kule lino ku Rabu Kede TV.